Yes, musibe mutyama na Uganda batulaba amanyanze original benja NEKOZ TV koli atenga butelevu yeno channel entufu koino kubeera channel koino kusubscribingira channel koino funira updates z'abayimbi bonna atenga yeno channel esingako abawagizi ba Rema Namakula. And right about now olakulwayo nyingiro nemboze ya diva waffe bamuyita Rema Namakula. Of course naku zino omuyimbi waffe tuze tumulaba Rema Namakula nga ja postinga posts enjawulo. And right about now this time yasaze wabereko mu Isimye yasaze waji fule mira omukyala ne tumulabanga Akaviri akapya Keyasibye Bakayita Batya bano banayi ba subscriber baffe abalungi wano musobola okunyambako naddala baana bawala abalungi abali ku NEKOZ TV mbasaba munyambeko kana Akaviri Keyasibye Batya omuyimbi waffe Keyasibye Rema Namakula namwe mbadde ku chance naffe twenyigire mu gundi eno party eno ba mu video eno musobola mu description okucommentinga no ngamba Akaviri omuyimbi waffe Keyasibye Bakayita kano Rema Namakula yasibye Akaviri era nga bulijjo akyusa ngo video omuyimbi waffe. And right about now kana Akaviri akapostinze emirundi ebiri egyenjawulo nga kalabika bulungi waliwo yakapostinga nga ali mu Gomez wano tumulaba yekute kutama bwakakwata mu nakyusa kwegamba Rema buli lucha mchala Dr. anyirira bunyirizi. And right about now gwali osobola commenting kana Akaviri type Rema Keyasibye Bakayita Batya nze ng'omusajja ebyeviriza abakyala sibitegeera nnyo n'ebya salooni kati gwasinga bitegeera nkuletedde ka video kano obenga osobola biraba otunyonyola Akaviri kano Bakayita Batya. Akaviri akoze omulimu munene nnyo omuyimbi waffe kapostinga alabika bambi Rema Namakula mukazi wattu mukyala Dr. Akaviri yakaagadde Akaviri yakalayikinze ndowooza maybe it's one of her best hairstyle gyasinga okwagala kuba aliwo ne mabega kawe namu interviewingako ku kivulu kye era yali asibye Akaviri bwe kati. And right about now Akaviri ke kamuka postinze ayagala nnyo ndowooza kale ne yagold cause ne ku kivulu kye yali ajambadde. And right about now agipostinze. Yes, NEKOZ TV koli mbagala nnyo mwenna abalabi ba NEKOZ TV omulimu gwe mukola gwa maanyi okubanga ate mubanga mulaba videos zaffe ez'enjawulo. Baganda bange basaba munzikirize ntumireko buli muntu atutte obudde bwe na commentinga ku videos zaffe zonna na commentinga ku bifaananyi oba community posts ze tuteekayo. Mwana kintu kyemukola kyamaanyi okubanga mu commentinga temukomoko mbasuubiza mu videos zaffe zinaddako mu maaso awo. Of course ngenda bamba tumira mwenna abasinze commentinga ku videos zaffe. Of course ngenda batting ngamba wa shout out so ngenda batumiranga ko wano ku NEKOZ TV. In fact tugenda tandika ono ekintu ekipya mwenna abana ababaagala okubeera nga tubatumirako mu WhatsApp number yaffe mugiraba waggulu awo mujaba musindikanga bu video bwamwe osindika ka video ko noyogera amanya go josinzidde no isaawo n'obubaka bwandyagadde oyisaawo wano ku NEKOZ TV tujja tubuteekanga y'abantu bakulabe nawe obenga weeraba. Yes man, NEKOZ TV quality, please subscribe to our YouTube channel clicking the subscription button are omalawo clicking the notification button. Tubagala nnyo amanyanze original benja, just keep it locked on NEKOZ TV. We love you. Tikula sumulula byonna byansibo wedda sisitira nyiga abalungi mwenna mwekumire ku NEKOZ TV. You know what it is, subscribe olabe ebisingawo ne original benja tobasuwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on NEKOZ TV.